Zabbuli ey'ekinana mu essatu. Ayi Katonda, tosirika nate. Toleka kwogera, so tobeerera awo, ayi Katonda. Kubanga, laba, abalabe bo bayoogaana, N'abo abakukyawa bayimusizza omutwe, Basala enkwe ku bantu bo, Bateesa wamu obubi ku bantu bo abakweke. Boogedde nti Mujje tubazikirize balemenga okuba eggwanga, Erinnya lya Isiraeri liremenga okujjukirwa nate. Kubanga bateesezza wamu n'omwoyo gumu, Balagaana endagaano ku ggwe, Eweema za Edomu n'ez'Abayisimayiri, Mowaabu n'Abakagale, Gebali ne Amoni ne Amaleki, Filisutiya awamu n'abo abatuula mu Ttuulo. Era n'Obwasuuli bwegasse nabo, bayambye abaana ba Lutti. Obakole nga bwe wakola Midiyaani, nga Sisera, nga Yabini ku mugga Kisoni, abaazikirira e Endoli ne bafuuka ng'obusa ku ttaka, abakungu baabwe obafaananye nga Olebu ne Zeebu, weewaawo, abalangira baabwe bonna nga Zeba ne Zalumunna, abaayogera nti Twetwalire ffekka ennyumba za Katonda tuzirye. Ayi Katonda wange, obafuule ng'enfuufu ey'akazimu, ng'ebisasiro empewo bye zitwala. Ng'omuliro ogwokya ekibira, era ng'ennimi z'omuliro ezookya ensozi, obayigganye bw'otyo ne kibuyaga wo, era obatiise n'empewo zo. Jjuza amaaso gaabwe okweraliikirira, banoonyenga erinnya lyo, ayi Mukama, bakwatibwenga ensonyi batyenga ennaku zonna. Weewaawo, beeraliikirirenga bazikirirenga, balyoke bategeerenga nga ggwe wekka, erinnya lyo Yakuwa, oli waggulu nnyo ng'ofuga ensi yonna.